Amasomero asatu mu ggombolola y'e Bukise mu disitulikiti y'e Sironko gaggaddwa okutuuka ssabbiiti ejja oluvanyuma lw'ennamutikwa w'enkuba eyafuddemba okuzibya obudde olunaku lw'eggulo okuleka ng'amazzi ganjadde mu bibiina by'abayizi. Sironko Primary, Nalugugu ne Bukise Primary School ge masomero agakoseddwa embeera eno. Tetwabaddewo. Amazzi gabadde buli wantu, ebibiina byonna mazzi. We have some three schools which are affected, and according to reports this morning, they may not go to school, they may not attend classes for about 2-3 days until maybe next week, if it stops raining anyway. Mu makubo agasinga, abatuuze bakaluubirizibwa okugayitamu anti ganjaddemu amazzi. Mu ggombolola y'e Bukise, abamu ku batuuze tebasigazza we beege kaluba oluvannyuma lw'embuyaga eyabadde ekunta okutikulako obusolya ku nju zaabwe. Kuba neetandiika neetandiika olwasembe eyo nalabye ng'ennyumba erinnya mu ggulu. Kugamba nti enfuluma emabega nga tewali gy'ogenda n'enzirayo mu nnyumba ng'ennyuma mabaati tekuli. Ate ne munamwokya genyini tetwagalidde. Kaakati bano boolekedde n'okukosebwa enjala anti ennimiro ez'enjawulo zaayonooneddwa nga ne gye buli kati amazzi gakyayanjaddemu. Emmere yonoonese betosimbye byonna byonna amazzi gabituute. Singa enkuba yeeyongera abatuuze boolekedde okusenguka ng'embeera tennasajjuka. Tulikolagana ne Red Cross tulabe nti bafunayo tents, bafunayo emmere, bafunayo amablanketi ag'okuwa famirizi zino. Okumala wiki ng'emu bbiri babere nga bakyali ku mabbali nga tu assessing embeera oba enaatereera. Waliwo okutya nti singa enkuba yeeyongera okufuddemba wandibeerawo okusanyalala kw'emirimu mu disitulikiti eno n'embeera ey'obwerinde. Tweraligedde kubanga tujja kufuna obulwadde, tujja kufuna kolera kubanga n'abantu bakuŋŋaanyiza tewona trade system zimala. Olunaku lw'eggulo twakulaza essomero eriyitibwa Akawungeezi Primary School mu luka ya Town Council. District ye Kalungu eryaggaddewo olw'amazzi okulirumba ne galemesa abayizi okusoma.